president wa bankubaki omuchala Esther yava mu gwanga ya Saudi nga watu saa kwa mukono no government mutambuza abantu twamutwala mu district yembali agenda kufumbirwa ere mbagaye sawa yonna tugenda jibalaga abantu egenda kubala ifu tegena bala ifu wana fetu yino okulya okutunywa agenda soka kwanjula embale agenda kwa then wa madidiza embage egene mu maso kansoke nebaze mu mwami we sibuli munnange ti ava basajja basigala wana Uganda bafuka bayayi umusajja gomanya okusala wabere commitment nawe ekyo kya makulu nnyo musajja we mukiriza umusajja we musumba yi kati mukomawo meeting hizo nazagena maso ngaziri ku social media sene ne basula na buli kimu abana abali eyo bebuza kadama asobola okudda nakubwa embaga kadama asobola okudda na yanjula kitufu nnyo abakazi bonna mu nsi badeserving eky'obufumbo okay obufumbo okwanjula oba okugattibwa si kintu kya government gundi twasanyu semu se commitment kadama taina njawulo yenna ku muntu yenna atenzikiriza abeera ne value kuba muntu agenze bwenu nakola kasobola okulwana mu buli mbeera era omusajja mwamanya wagategeera agenda okutwala Esther yafunye n'omukyala omukyala asolinze wamulabye omukyala asolinze na veri nakiriza kuwa omutima gwo ne commitment okubeera nawe abeera wanjawulo bangi abagenda ne ba asolinga ne badda wano n'ayagala abeera omukyala atabeera omusajja mbogerako nnyo n'ayagala abeera omukyala atabeera omuki naye omwana waffe bw'aba agenze ku kyeyo n'akoma nga Esther bwe yakomawo n'atuuka wano n'agamba gundi tuve ne mu byenkukutu tutukuze obufumbo bwaffe kubanga bangi abagenze ne baddawo ne bafuuka bayaye okitegeera tutukuze obufumbo bwaffe abamukyala nga yeetaaga kwebaza era njagala okwebaza olw'obwesiga obwo n'omwami okumusaba obuta disappointing mukyala ono wakyali abamya baddala gye bali kongambye nti alimu Katonda yandiba waddala ate abaami abalowooza okufuuka bizinensi n'agamba omukyala yange kamukolemu bizinensi buli kimu ng'amusakamu busasi era weebali neera tayinza kubeera commitment kufumbirwa naawe biba bisajjasajja weegali wano gangala obunani ng'agamba omukazi waddira omukazi waddira yalina okunkolera buli kimu neera omusajja oyo tasobola kukkiriza kugattibwa naye owagira Esther okudda ku kyeyo ng'embaga ewedde kastaba nga ina okubana nga ina kyagenda okukolerera kitegeera olwaleero ffe mu Uganda ffe abalowooza nti obufumbo okubeera wamu naye amawanga amalala agaakola edda betuzze tukola nabo betuzze tusoma nabo betuzze tubeera nabo mu conferences ez'enjawulo bakitulaga lwatu inti bo ava ku kyeyo n'agenda n'awasa n'adda ku kyeyo oboku n'awasa omukazi n'amulekayo n'adda lwaki mbankutaddeko ekikomera n'ekyalo ne tukiyita nti ono musajja muki mufumbo teriyo kinyweza musajja ng'ekyo saba gw'olabanga ekitono nti oba toliiwo ne bwe tumala okuyita abantu bonna ne mbategeeza nti ono muntu wange at least kubikunywezwa okukola obwesigwa mba nange nyongeddeko ettaffaali kuba eyandibadde wano nga tuli nga teri amanyi nti tweyagala at least mba nkwanjudde eri ekyalo ne bw'oba waakukemebwa otya at least wabayeye omuntu agamba nti waayo omuntu muki ye musajja si ye musajja wa gundi olaba kiyambako okunyweza omuntu mu butuukirivu kati Esther muweerezeeyo obubaka bwo so mwannyinaze wadde ng'ogenda kufumbirwa nkwagaliza mirembe mu bufumbo bwo emikolo gyonna nsaba Katonda gigende bulungi tewampadde ebbaluwa kugibaako naye nandibadde embeera y'embaale mbitiibwa mbaalewa
Mbali. Mbali mbitiwa. Tugenda kuchikirira tumugambe chi. Yes, bwemba mugenzo kunchikirira, mugenti president wabankuba cheyo akwagaliza mirembe mu bufumbo bwo. Webale kubera mukyala, mukiriza tera mukyala mukozi. Bawo muwanga ekitiibwa. Sente bweta kuwaganyiza nti wachikuba nnyo. Omusajja asigala musajja. Ate nawo omwami manya nti omukyala gw'otutte woman of value. Omukyala asolinze. Woman of value ya batya. Omukyala asolinze. Ategedde bwe banoonya ekikumi. Sibe bana bakyala kyala. Mutulenga mudisaidinge. Sigwe kubukula wekanga omusajja. Okubukula kye. Omanyi kyawukana kufuna omukazi ategeranga gwe. No lya asigala eri mukazi yekka. Kwa omukazi asawo n'agamba kangende ebweru nkole. Aba aina step gyatutte. Mukuvaananganira omusinga omusajja. Mu bulamu bwensi. Okiwulira bulungi. So bawa Esther wabangawo decision iyo na nkusaba otuulengane mukazi wo kubono aba atekinze step okuba nti asobola okontributinga ku decision iyo na kuba omuntu ogenda okwasolinga okukyusa obulamu bwe aba yeetaaga okuba nti buli kimu kyonna ekiteesebwako ayongerako ettaffaali kuba ayinamu ensigo ey'okukulaakulana si bonna nti baagala okugenda ku kyeyo okitegeera bulungi. So ate n'ekirala ekibalemesa obufumbo buno nti ye ng'omukyala aba ayagala okwekulaakulanya aba ayagala okubeera obulungi mu bulamu naye omusajja n'atamuwa decisions omusajja n'atamuwa kazindaalo ye n'asigala nga ye amulabanga bano bawala aba bulijjo abataliimu byankulaakulana mu ki mu mitwe gyabwe. Kati kakati president omuntu yenayinayina ng'ateekateeka omukolo ayagala obeerewo ayina kukola atya? Owandiika mu buwandiike simala gasituka president omuwandiikira nti nsaba obeerewo His Excellency Calvin Kayanja kuba abantu bakimanyi nti wempita president tayinza genderawo era mbaako nekyemusikamu gwe manya nti media tiimu zonna wano mu Uganda bo zirina olina okuwandiika ebbaluwa n'ogireta ku woofiisi yaffe n'otulaganya bulungi omukolo we gunaabeera direction nga kweri namba z'essimu lunaku lw'ogenda okugattibwa nja kujja omukolo ngw'omu tayina kuteekako olugezigezi nti by saw bezito olina okuba mu kifo wetuukidde wonna we mbantuukidde naye nze si disappointing era mba nja kutuuka kati okyogedde mbale togenda kubeerayo tebampandiikira nkogenda ku mukolo tebampandiikira nga kogenda ku mukolo ogwo naye nkuyozaayoza nga president kuba kyotuuseeko sebo tekituukikako basajja bayaaye wano omusajja okukkiriza okubeera commitment naawe mubeere mu relationship oli okukkiriza nti ye bbaawo oba mukyalawo so makula gennyini Katonda bateremu omukisa obufumbo bwammwe bubeere bwa bibala baana ku baana sebo mulimu obufumbo obutali bwa bibala n'owasa munno entalo ne zibanga entalo so Esther n'omwami wo nsaba Katonda obufumbo bwammwe bubeere bwa bibala mukole mufune emirembe.